Vidiyo ngikozeseza busungu, naye gavumenti eno ani yagiroga? Ki ekyagituukako? Lwaki tejjaawo okulonda? Electoral Commission ekola road map negamba ennaku z'omwezi gwe ojja kukolera wano laale, gwe ogenda kukolera wano laale. Security neba nga ekimanyi bulungi. Abantu bakuŋŋaanye wa Nalukoola, mubakubamu amasasi, bakuba emiggo. Ekigendwa kya gavumenti eno ki? Lwaki okulonda tekuvaawo? Museveni werangirira emyaka 100 mufuja okumenyanga abaana b'abantu emagulu. Kati babo bakubamu amasasi abantu abakuŋŋaanya wamu batakoze fujjo, mukuba baki masasi? Bwe muba mukooye ensi, mututte ffenna tuggwewo, mugisiganemu mwekka, mugikkute. Abantu bali peaceful, tewali alwanye, tewali akubye munne, mukubye ayitawo abamenyesa okugulu, tewali buzibu. Mubakuba amasasi, mubakuba emiggo, mufaaki? Kano kalulu oba lutalo? Bannayuganda, era kituva mugana agalulu ga Museveni tugamulekera. Tosobola kukuba baana b'abantu nga tebalina kyebakoze. Nze abantu b'enkondemi nga bakube abakoze effujjo, abakubye bannaabwe. Nye rally ya Nalukola de Nalukola simwaga, naye eri peaceful. Electoral Commission mwabamuwa mandate. Ndayira amazima ga Katonda mu ggulu, Katonda atandise otuwa obubonero obugenda okujja Museveni mu ntebe. Bwebanga eno egenda okuba emmanya y'enkoko mu 2026, Museveni tukuwonya ogenze ne security yo yakkowa. Kyova nga ekola ebintu ebikulabisa. Kati amazima, amasasi gavugira ki ku bantu abali peaceful? Abantu mukuba baki emigo, abaana batakoze fujjo? Njagala tubeere realistic. N'oba olina omutima omubi ng'owagira gavumenti eno, n'oba togiwagira, security ekubira ki amasasi mu bantu bali abakola ebyabwe, ababadde bagenda okujja boogere, bawoggane, bagende oye oye, bagende batambule, bagende bakole ebirala ebiddako? Ki ekyabatuukako? Naye ki ekituze mu ggwanga lino? Katonda abaggyeko kisa nga abasiibula mutya buti, oba mulina ebirala bye muyisaawo nga munoonya kugaziya budget, nga musase bwe gavuga mulina sente ze mufuna? Teri kintu kibi. Mugamba mwaleta democracy, mwajja kulwanira bikolwa byakuba abantu misana nga ensi yonna ebataddeko kamera ebalaba, ate nga byemukola kati mwene obo temulina njawulo kiddala. Abantu bakuŋŋaanye, bali peaceful, bali mu kisaawe. Bobi Wine agenze, tebakoze fujjo mu kkubo, mubakuba amasasi. Gavumenti eno kyekyagituukako? Agaga tubabawo ekikyamu aga Katonda. Museveni, oba bakuwamba nga tokyali pulezidenti, General Salim Saleh, oba tokyamanyi bigenda mu ggwanga, nga security yeetwala yokka, teyina bakama baayo, kubanga buli lwokuba abantu okuleetingira opposition sympathy, mulina kwongera Bobi Wine maanyi ga ddala. Mumutulugunya nabagamba public ebeera side ya muntu anyigirizibwa. Muli mukumwongera maanyi. Deal ki gye muyina kati? Abantu bemukuba bali innocent, babakoze eki gavumenti mmwe? Yani yabagamba temuligenda? Ani yabagamba nti mugenda kweyisa nga bwe mutyo? Era ani yabagamba nti abantu tebajja kunyiiga bemukubanga embizzi? Omuntu muleke akolera ali yagende nga tomukonyeeko, naye buli lwomukuba omucreatingira sympathy namaanyi. Muwulira bubi nga tewali kajagalero kaliwo. Ekigendererwa kyammwe kyeki, gavumenti mmwe? Abaana babakubye buli saawa, muba mukola nsobi, mwesibye ku Bannayuganda, buli lunaku mukolayo effujjo, mubanga abakola ne mudda mu byekito. Kadda mutuufu, amasasi mukuba gaki wa Nalukoola? Kyetagisa okuba amasasi? Kyetagisa okukwata abaana, abaana abatakoze effujjo, abatalina gwe bavumye? Eno gavumenti agiroga ali ku muti waggulu agiraba. Ntegede eno gavumenti yeyejjako yokka mu buyinza. Bannayuganda tebannakwata ku mandiso bajja mu buyinza, naye mwejja dda mu buyinza olw'entegeera yammwe ennafu. Kati abantu mukuba baki bali abali peaceful? Era mwagala BBC zikube, mwagala CNN zikube. Bassa abantu ekawempe, bakubye abantu ekawempe. President Museveni, Obote, bw'oba ajjukira bulungi, wagamba nti ozzeewo okumalawo bikolwa ebyo ebyokutulugunya ba civilian nga tebambadde uniform, nga tebakutte emmundu. Ate gwe amagye go bye gakola, impunity eyo muligikomya ddi? Museveni, bw'obeera eno olaba vidiyo eziri ekawempe, otula mu ntebe n'ogamba, "Nalwana, ndudde mu ntebe emyaka 40, kino kyendi ndi proud of." Na kino balengamba ekyakuviirako kugenda mu nsiko gyeko Obote, bikolwa biri Kawempe. Kati kukuba abantu miggo gya bwereere, bamwana yinki bannansi goza. Lwaki bannansi abo bakuŋŋaanye mu bungi? Gwe lwaki tojjawo solution n'ogamba ekikuŋŋanyiza abantu bano bwavu, ekikuŋŋanyisa abantu bano tribalism, ekikuŋŋanyisa abantu bano buli bwanguzi, ekikuŋŋanyisa abantu bano bbula lya mirimu? Kanteekewo enteekateeka nkulyetinga emirimu, njogere bulungi n'abantu. Ate oli mubalaka bikolwa bya kiyeekera. Amazima ga Katonda, direction gyokote Museveni, bw'obeera nga mu ntebe bantemangako omukono City Square. Buli lunaku mulina okujjuzayo abantu obusungu. Buli lwokola impunity nga munansi alaba naye yeekyawa. Kati mukuba bakirire, ndi ku live, bakuba abaana emiggo, emiggo bakuba baki, oli ayita bamumenya okugulu. Kakati mukuba okugulu abantu babawaane nti muli babagambako nti obukabwe buwangula ensi. Museveni, weerabidde nti ekibadde kikubezeza mu buyinza akatono koyinawo, abantu bagamba waleeta freedom of speech, ogamba abantu waleeta eddembe ly'okulonda, ogamba olina democracy. Oyo democracy gwopracticinga mukatonda mu ggulu. Bw'onookola enkola eyo mu kalulu k'ogenda mu Museveni, Mukama ayinza okuba atuwadde oluwenda abantu okwekyawa okujja ku ntebe. Nze nkulabudde mu vidiyo eno nga nze Mukasa, nga ndi namulwadde nva ku drip. Nkulabudde Museveni, ejjoogo n'effujjo lye mukola ku bannansi ligenda ettuuka likome. Buli kimu kibaako, naye oyinza okuba oluddewo nga Katonda akuwa emikisa, akuwa emikisa. Kati obuddewo buweddewo ku lw'ebikolwa bino byokola ebyeffujja. Amazima ga Katonda, tosobola kubanga okuba baana babanno nga mbuzi. Gavumenti zonna ezezivaako kutulugunya bantu. Kasita oggwako eddembe ly'omuntu ayusa okweyagalira mu nsi ye, mukatonda muggulu obulamu buba bukulemye. Eno vidiyo mugisaving for future purposes. Museveni, kyokoze Kawempe banga kyogenda okukola mu kalulu, bye bye. Nze bye yange njikwadde bukyali. Togamba nga nti saakusiibula. Wonna woolibeera, oba oliba mu ggulu, oba oliba wa kitula, oba oliba wa Katonda, bye bye. Ogamba kinabbi Bajjo kyayoga, naye muli babi nnyo basajja mmwe, temusobola kutulugunya bantu. Kati rally mwandigiganyi, mwakkiriza rally okubaawo, mune mudeployinga bulungi poliisi, teri bomu, teri fujjo, ate mukuba abaana emiggo. Ekigendererwa kyammwe kimu kutulugunya bannansi mu nsi eyaabwe, abaana abatalina musango, nga n'ekibatutte ku rally ya Bobi Wine okuba abangi busungu nti mubabonyabonya. Ebikolwa ebibabonyabonyesa ate byemwongera okubalaga. Kambasabire, Mukama alibawo omukisa.